The Buzz UG, The Buzz UG kwetuli wetuli kwa updatinga kusonga nga bweziri. Wabula echiriwo kati Gano gakagwawo. Waliwo ekintu ekiteberezebwa okuba bomu ekibwatuse mu kibuga Kampala. Ekiteberezebwa okubeera bomu ekibwatuse mu kibuga Kampala. Wabula era wenjogera esawa zino polisi n'ebitongole bya security ebirala bisazeeko ekibuga Kampala. Security eri tight. Era security basazeko oluvanyuma lw'ebibwatukira ebibiri ebiteberezebwa okubeera bomu wano ku Jubilee Insurance kumpi ne Parliament ne side ze waneno ku Koki Towers kumpi ne Central Police Station. Era ebibwatukira webibadde era kigambibwa nti bibadde byamanyi explosive zino zibadde z'amanyi nnyo era n'omuka gukya nyoka era kigambibwa nti abantu bafiriddemu naye tebanaba kumanya muwendo gw'abantu abafudde. Era abantu abali ku ground esawa zino bagamba nti abantu abafiridde mu kubwatuka kuno bafudde bubi nnyo kubagamba nti bomu zino zibayiza yuziza obutundu tundu tosobola kubanga obategeera tosobola ku identifyinga muntu yenna era esonga zo bwezityo bwezikyali mu kibuga Kampala. Tetunaba kumanya muwendo gw'abantu abafudde wabula mu maaso kwawo tujja kuba tukubulira bantu bameka abafiridde mu kubwatuka kuno. Naddala ku songa za security egwanga liri ku bunkenke bw'amaanyi abantu beebuuza ki ekigenda mu maaso. Tuyingidde mu festive season naye ate abantu bali ku panic y'amaanyi. Abantu bakyagala kulinnya zibasi, abantu bakyagala kutambula, beebuuza ki ekigenda mu maaso. Era babuuza government ki ekigenda mu maaso, muveeyo mutunyonnyole ku bantu baffe abafiira mu mbeera etategerekeka bw'eti. Abantu bangi baze bafiirwa abantu baabwe mu mbeera bw'etyo etategerekeka. Kati babuuza government muveeyo mukole report. Mutubulire lwaki abantu baffe bafa mu ngeri etategerekeka. Era bwe obunkenke obulio esawa zino abantu abasinga batandise okugalawo bizinesi zaabwe bagezaawo okulaba nti baddayo eka kubanga embeera eri mu kibuga ya bunkenge ddala. Abantu abasinga bagambye nti owaayi ekibuga katusoke tukiveemu tulabe ki ekinaddirira. Enaffe The Buzz UG wetuli okwa updatinga kusonga zonna nga bweziri. Gwatana bakusubscribinga. Subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga omanya updates zonanga bwe ziri na hiyo embera ya bunkenge mu kibuga Kampala.